Nkubuza ko mulunjwe balikwe kumira ku PROJOURN Media TV gwatana bakulabika nti na tero subscribing akankusabe ogende maso chikole mwangunyo sobolo kongera maulye gafaga biraga hagwa maulye gafaga entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amaulire amalunja tera manyuve enye gutsanye kulabika nti na tero genda maso osubwe oluvanyuma lwakabanga akanene abasingo kulabika nti mwebuza omukulu Fred Lumbuye kajjubi aliruza warachi tetumulabako uyo mumulaba wakyusiza endabika genda kulabika nti na tera ayogira ko jemuli kubikwatagana ne government eno kubanga gambye banange chitiride okulabika nti government ya fegena maso nokulabika nti natere tulugunya abantu sakuno kulabika nti abantu batibwa butibwa abasigade makomera bachaliyo mujukira nti ala ni sewenye na sakune mune segirinya Muhammad bachaliyo bachapochereyo ndegalo kutegeza nti natera omukulu Fred Lumbuye agambye ekimala chimala akyusiza kundabika nagamba genda kulabika nti natera alabika ko eri bafani bebo nabonna genda kulabika nti natera omusomesa wamwe abasinga okumwagala mwene abade basinga okwebuza nti banango omusomesa waffe aliwa n'olwensonga yagenda kulabika nti natera ajja asobola okulabika nti natera abatwala mu maso asobola okulabika nti ensonga zino agenda maso n'okulabika nti azigusa bulungi agenda ku maso n'okulabika nti natera gavumenti eno agifuvugaza akole live ze ezenjawulo akole video ko video ze ezenjawulo asobola okulabika nti natera addukirira abantu oba addukirira omunayuganda yenna aliyeyo atugulunjinzibwa n'olwensonga eyo tosanye kulabika nti natera ova ku PROJOURN Media TV kubanga fe birungi fa babiri na bingi nyonyo bichajja biyitirivu tusanye kulabika nti natera ova waneno necho inzo kula chimukwe kulabika nti ogenda ku projournmedia.com wale amaulire gafe gotasanye kulabika nti natera osuwa nenda gado kutegeza nti omukulu ono Fred Lumbuye agenda kulabika nti natera akoma mbulamba lamba nawe omulabi akyusiza endabika agenda kulabika nti natera akoma ayogereje muli kwanga basinga mbade wanunga mutubuza nti ateba nange omusomesa wafaliwa ateba nange abanange wona agenda kulabika nti natera ayogira ko jemuli muberenga mwena mutu de mutule intende mukalire kubanga munange biyika sibi ebirungi naye mutule musobola kulabika nti natera musomesa wamwe mumuliriza bulungi kubanga byalese bindi nyebe genda kulabika nti natera bifufugaza atera bivumirira ebikola ebibi atera ebichiamu ebyetem government nebe genda kulabika begena maso nokulabika nti atekola sakono kuwairiza nokumalaga tabantu ngatozo tebasoza kulabika nti natera baba wuzza nebo nebagenda maso nebaba kuba amasasi nebaba tanja kuba natera ngongera maulia gafamala manji nyungu tasanya kula bikanti natera osuwa wayongi lukwe kumina ku PROJOURN Media TV kansoko kufuna anu kumazigo kunywa insobulo kula bikanti natera nkuma una yate nyongi lukutu mina kugwe kumide Dubai kata Saudi Arabia Bahrain omani yonajo sanzi lukulaba ukulaba anti otuuli dizavanange tusima webali nyo webali dedala kansoke nkuma wano katono nyo.